conversation joba uli de wano jitunyumi yako na uli wadebo kubanga uli tabamu notuwa kundoza ni chitengida asolo gobele ya bakulu wano Rodney Mark Chinji Kasazo ku Facebook ku Twitter ku Instagram na James Proper JP ku Facebook na ku Instagram na ku Twitter wamune DJ Ned asolo kubanga wato yise kumukutu kwa kwa page asolo kuita ku page za bakulu wano ba accounts za bakulu wano pola mpola asolo kubanga we're taking a part of what we preach, yeah? We are proudly sponsored by Plascon. Plascon bagamba kala ye world. Gwe mgana nga yaka malilize nyumba. Gwe mgana nga in apartments zo maliliza. Nga zibu lako chindu chimuku zisiga. Lanje ili emwe mpangazi ya Plascon. Mubike iwe inja urubaina vinyl silk, vinyl mat, super gloss, weather guard ne at mosquito paint. At mosquito paint, ye ili kupromo. Abantumuka abomu suja, abantumbade muka abomu suja, abantumafude musuja. Katida anje ili emu joinzo kwa sabwe mgana nge omchale yaka zala. Nga mwana mamuzimbi nga ina room iye musige mulanji ya atmosquito paint tusobola kubanga tuguba omusujja makaga fe nga tusobola kubanga tuguba omusujja mulambu wa fe. One more time, Airtel is celebrating 10 years in the game. Bagamba walu bonus again a mass walu promo again a mass. What you simply have to do for you to access data nga wale wale nkugulide data oba wale wale njala gulira Rodney Mark data walu bonus je bampanze nga gulide omuntu onyiga bujizi star 100 star 2 star 6 hash. No gula bundles. Kati gwa guze bundles. Ngo zikuli de William. Wetukula na ewa nukwe. Mabega wali mguli kamera. Jola bazi tambule zo. Mkulu wa mwita William. Wamuguli de bundles zo. Gwa mguli de. Oina bonus wa percentage ya manji. Wefunida. So just simply dial star 100 star 2 star 6 hash. So kubango gena mmaso. Ne probe gena mmaso ne Airtel. Nga waga mabaja guze miaka 10. Mchitu chino. Azam kit yaske bay kati basebo ne banyabo tuina abantu banja batulaba mu different countries most especially mu East Africa gwalie Tanzania gwalie Kenya gwalie Burundi gwalie Kigali. You want to access Ugandan local channels, just simply buy yourself an Azam kit kumitwalo 10 nesa tujoka joka tena gamba subscription si ya bay mtwalo gumubwe kuti wosolo kubangu accessing channels ziri mu nkaga okitegera no gena ku bibili kitundu uja kubwa accessing channels ziri mchinana. Katiba Rodney Mark wa James Proper no mgenyi wa fegetu ino na kuruwa lwengeno banju lida haba ina mku sente nga boba akola mumuka mareyo sasule mtuwalo esatu muka sambu channels zija kuwa mchikumi no msobyo solo kubangu laba bintu vinji Premier League ya damu solo kubangu laba we gamba Azamu iliku mtuwalo kuminesa tujoka joka basema ni banyabo Friday no siba nzeka mbane Rodney Mark chinji kasazo msajia muandisi chintu chino achirude mwebanga dene then no msajia James Proper na yaso wolo kuandika ate ebintu bya social media digital music oyo gwagala kusendinga music wonga ogenda ku digital oba digital world mkulu James Proper ebintu ebya bimanyi mulunji nyo kitegera DJ Ned yetu bana ye Monday to Friday era wavano ku Friday mesada dabera ku CBS Trans Night gwa nyumiru wa muziki nasolo kwango mcatching up Friday no tuba no mgenyi wa fat salako ndukube torch mubigenda maso no mulamu wagwa fe kutuba tubaletedde olunaku ngaluno sigenda kogera bingi njala abakulu bano babuze ko kigamo kimbi bibiri tanikine show yafe unakurwalo kantanikire ile wa James Proper unakurwalo Proper wiki badate ya wiki badoke kutwaliza awamu yatandikira mu vibe ya manyi nyo Bobby Wine yajintandikira bulungi nyo ku Sunday. So it's been a nice week. It's been a lovely week. It's been a week of reflection. Naku zino kwensanga abantu abakaya nanga bagamba tasobola nga nange mbagamba asobola because tebamumanyi. So wiki yatandika bwetyo yatandikira bumanyi Baba tegede. Nayenga mbadde nzija wano omukulu Mandere namuona na akubira kusimu. Yabana. Ebigambo byayogedde angambye bibatuuse ko nangamba nti mwebale okubeera nti mbazaamu amaanyi abantu abali abalina emirimu gye bakola egy'enjawulo okubeera nti nawo beesitula okuva webali okubeera nga badde waddako. So obubwako bwomutuusizza abeebazizza nnyo mwenna olw'emirimu gye mukola egy'ettendo. Sho ya leero kanjiwerezeeko abaana bange Mark ne Kisha. Mark ne Kisha ne Mayra. Naye kati mbadde nyajiweza Mark ne Kisha because bo every Friday bagamba mami wawe teka ko TV teka ko daddy. Rodney Mark aterozaale muganda wange ebyo byosubwa nobeerawo mu nsi ate yakuyita daddy bwotyoayamuyita daddy yaliamuyita daddy. Okay guys, tubano mani waffe tusalako buli Friday abagenyi bano bajja ne ba taking a part mu conversation yaffe then ne batuwa ne ku ndowooza zaabwe bo balowooza what artists are not doing right. Omukulu ngenda kumuwanjula kwa katono na yendoza ajja kubabuzaako maase eyo mpola mpola nga wabeyanjulira tuyina omukulu Kim XP agenda kubabuzaako ne stories zetuyina onaku olwaleero
agenda kubandoza ya dominatinga show okusingira dala kuba information je twagala ya jirina olunaku lwalero kemu xp we bale kujandoza bwe mulundu wako kusoso okostinga ku shongene neyanza nyo neyanze bala msiza nyo abalabi ba Delta Force ne Delta TV na bawereza baya abasatu abenja ulo mwe bale omulimu gwe mukolere gwanga egwanga lisema mwe bale. Okay, oyo amuyita omukulu kemu xp then nyina omusajja gwe bayita kasazo. Walo mchala wa Mita Chantal. Uine chifana nje. Suku ndadu chifana nje. Suku wuzaba. Nengo kina chinda. Yes, Neyo inabameka. Chichoga. Uya gara bantu bameka. Uya gara chichoga. Kati ya kuagara kuagazi ngomu. Nange muagara ngomu. Kati uza kubaba. Basipo neba nyabo, Zero ni makichi inji, Kasazo Music. Buliwa kutaro tubeira wanu. Wiki etambula ku speedi. Ne nango msaji yono madendu domulaba. Na yedo za tugenda nyumi ya mba ngamba ya funa sente. Ila chovula bale yedo za ngeda muku watamute kwa wanusimuta. Na inga nsa sokula basebo. Katu yetu wale mu. Sibi ya mpaka. Mbibu ya mpaka ngamba. Nyambala, ya mpaka. Okay guys, for you to be able to be a part of the show, just simply follow us on our social media handles. Genda ku Twitter, utekemo at MCWaleWale4. Kutwito kukwe ndibu lunji nyo solo kutekinga part mbigena maso. Then tuli live kupeji ya pia Delta TV Uganda. Awe njini njini yutawo jakubosu ulo kubango tesa kubye tunyumi yako unakulwa. First things first, jata nike na chivulucha mgana fe Bobby Wine. Bulio mungi ya lampendo osa. Njara ndoza kukuno mulunji. Chasoka, doni maka wachitawa mulunji. Tuwa chogira ku. Then chokubi. Kichaba deo by the weekend. Bibi nyebio, guvo wabidaba mulunji. Jalo mpechi fana ni chirundi. No mtu waliye ya sabuloku banga amanye nja ulo kubibili. Waluwe nja ulo wachasikala chichimu. Chirundi chiri uo ndiye chasoka. Tuwa chukira kune tuogira abachiri mabega abachikola. Okay. Ila kubituwa yogira ko umusajia chidirectinga yu nabuwa. Ya directa kuchivule cha Bobby Wine chasoka. So zendo uza kuchino simanyi wabana choye chidirectinze. Simanyi nezo ndo uza ngatitunda wako ogira kuchivule chino. Yeah man. Omukulo na yane sosa natuwa picture nunji. Because ya ina ye director wa show. Okay. Insider. Ya ina agomu na yansu sina atusigile chifana nicha share soka neno. Kwa simanyo beno ya goya jidirectize. Yari wadiga ya soka natusigile. Aizo kutaba kuhu. Sisu ilanti atenze na nisoso kuwa sigile chifana nicha. Kubanze na bafumbira. Ne mbawa mjagalanze kutanya kumwe. Chofoya bidanga. Maka. Hini maka ya kutanya. Uza. Chisoka. Chisoka sigena kuchida mucho ogira. Kwa chotu wa cho ogira kwa no. Ero mkulo notu wa mwogira kwa netumu bigi inga hapu. Nemu neo liyo mwewebi okulia mvinsi musisi. Na ye kwe. Mwana ya gara amati mvinsi. Na yewe nade daba concert yeno. Chasu soku nzijira mwongo. Isoka ya batandise bulungi. Yatandisenga. Kusikiriza okwagala okulaba show yonna gyeggwera nti n'eri yennyini yasooka teyatandika ng'eno. Eno yatandise eriko ka appetizer ng'owuli oyagala onyumirwe paka gyeggwera nti yabadde tayogera nnyo ng'ayogera n'asikirikamu n'addamu n'akuwa omubbali. Ayogera n'asirikamu nti yabadde etuwa firu ez'enjawulo etuwakwanokwa ku mazzi bwe gakatuva ku mazzi tugende wali. Nze engeri gye yatandikiddemu we nasoso ku editinga omuntu eyabadde mabega wo ku directinga. Sheno, yagitandise mu ngeri nungi nnyo. Style yali ya mtawana. Ekyasoso kunzigira mu bwonga mazola ba Sheno. Nalabidde ddala nti Bobby Wine alabika yonna gyali yeewuunya bayimbi banna bali mu industry. Kiki baliko. Ate ku kuba ali mu kwewuunya. Kubanga Bobby Wine nga amaze okukola concert yasooka n'ateekawo challenge. Eri abayimbi abalala basooka basobole okuyimuka balowoozenga ye bwe yalowooza ku kyenjawulo. Otuwa ku show mu lockdown nga etuwa firu esinga ne yandibadde ya Sheye Kivu. Enda Kivubo oba cricket over. Yateekawo challenge nga abayimbi balina okudda ewaka bamale okwerowooza nabo bajje bakole ki bakyalenyinge Bobby Wine kw'ekyo kye yakoze. Ne bakola bye bakola ne yerowooza n'akomawo n'akola Sheye ey'okubiri nga buli omu alowooza agenda kuddamu era akole kye yakola buli ategekere ewaka. Era anga concert endala zona nga bwe. Nange kye kyabadde mutwe. Bobby Wine agenda kukola concert ewaka nga bwe yagikola luli atekeyo amataala kwa luli yatunyumira nnyo. Nabadde surprise okulaba nti kuno yagambye kankikoleko mba surprising mwenna. Nagambye kati abayimbi abatulaba bo balowooza nti ekirowoozo kiwandibadde oga nti kino kirowoozo Bobby Kulu yalibadde akikola. Omuntu omulala, omuyimbi omulala. Oba Kamili yalibadde akola kino kirowoozo ky'amazzi. Nti nkole show eno ng'eva ku mazzi egende ku beach eddewano. Ekyo kirowoozo ekyokubiri. Nadde nkisuubira nti muyimbi bulala yandikikoze. Babanga era Bobby Wine yali azzeemu n'akikola. Kye mmanyi gyali ali musekerera bayimbi. Yeebuuza bano bali ku ki?
kubanga ne idea eri interesting eyo kubira nayo zagikoze ngabote banaba kola ki kukola oboli aba basajja bano bakimu aba directinga video za Bobby Wine zino bayinza okubanga abayimbi bana balate babakola ki ngabayinza ko baba tukire bagana ebibuzo bijja kwane ebuza abayimbi bonanga batudde waka ne balaba concert ya soka kiki bakiki bafuna muwongo nti bali balino tuza abantu nga bano babajeke ebirowoozo nawo bakoleye ekintu ekikyali nyinga kwanza eno concert yandinyumye nnyo nga si Bobby Wine yagikoze nga leero muyimbi mulala nga alinga tuwafiru endala achali nyinga Bobby Wine kyasooka okukola ganda nga abantu kati balina anako asatu kati bandi bayi omuyera abantu ene kya beach niwo banga beach CEO idea nungi nti omuyimbi mulala senga yagikoze twali tujja nyumirwa nebo kibangira Bobby Wine yakomyewo tewanyumidwa nandi ze nasi gambi naye kati abayimbi abalala beba challenge ngomundi ogwasoka neba challenge ngano ogwo kubiri mwa mwagala ki kiboko omukole muta oba si kyejo nga Kim ono beba ino buzi abayimbi bate kuwabo baba tukirya kwa Kim wabanga yali amabide mabega wa vidi wa share nga abayimbi bakutukirya ke no bamma ate bangambo ine bintu bende bebe kulu kwabo tunya Kim emyaka jakole de videos te yatuka ko wanonga mu Uganda nga buli muyimbi eno wakabi oinagenda wa Kim ne bebe kulu te yamukolera vidi no baino butakanya katina obodi abebe yaje na mugamba Kim no directing ina ko video no techi I have a couple of videos ndoza nze mukozi wa video yeka aina video eyo mwami no muchala nakolera video muchala wa bebe ko lengula vi waboda nokola buvunalisa kaimba kalina ndozitegede otegede nti omanyoko omuntu okwesigana kuwa mchala wo mukolere video namara nagamba yes namara yesigana muntu bochukuye namara nagamba nti omanyi omchala wange kawa ko mazo mukolera video nzigaddewe byachi ebya video credit wadda mola video endale ya zuena teddy naira nayo mukila gwa ya wone tuvao ngeya nesigaza nga yampe kitibwa na nangere mu kitibwa atera na nyongere emirimu mukuru salya ya ampe emirimu kusinzira ku capacity yange nga I'm a storyteller honestly siri wa pomp siko la video za champagne za sape za kweya mblanzi kola na ye nalalira na nye wafe njagala nyoku ntwalira Uganda mu concept zange buli chenko la nchitunulira nga nchikola nchichi ina wechi representing achi Uganda in that aspect kati video zi singa buli omuntu waloza kuchintu ekigenda okuwa ekitiibwa ekigenda okuwa information ebisele bisinga baloza kunza na ewe chibanga chaku kutinkula bala ku pompo sape bisere bisinga swaga mbera wa kusatu wa kuno kundowoza ko so ngendo kwekanga video zo muyimbi nga let me say Mr. Sali bebe ko ngala pompo video zo singa wo yesterday aina less of those zenkola stories after aina nwe kaba katono abera kancha mura olaba anti video ze zili eyo nti atenze era na yebwa atandiko ganti kimu ni PM yali nyamu BPM ye yali aina nenda lezo na yebwe kati bwo gamba obuvunanyizibwa video zikwata ku info education linki ayagala kubulira bachala kola kino zino za cancer ebisele bisinga ya TB eno jali mu nalukola mbulira olimba lwa TB anti chitulinda chiriye chiriye era bwana akola olimba lwa TB kan kubulira jala banga akubide kime leto ze mu kibuzo abayimbi baro bakutukiride ko anti sose kulaga obaddo sose ku nkiwe ni no buzibu echo nchitereza za kati echo kubiri abayimbi bali comfortable ngate bakoze bali comfortable ne time. There are some artists who are comfortable with time. Nga wabera obudde alaba bukyakola ki? Bukyaliwo obudde bukyaliwo okola ekintu maaso. Kati omuntu nga Bobby Wine tali comfortable na budde. Omusajja yasooka okuzimba ennyumba ye esooka nga ayina emyaka 23. Bameka. Tali comfortable na budde. You get my point. Takalia beach yaligula ku myaka 24. Osegera. Ochegera enyimba za yimbye nyimba za bali mukugamba anti taina zimba kati yazimbe miyaka emeka na enno manyi zimba nga 2006 omanyi nti nne nyimba zo nazi yayimbye ku Sunday tayazimba kati kadde za miyaka tayazimba anti bali mukunyigiriza anti njagala ense chuke yayimba ghetto yayimbe nyimba zo nazi yayimbye yazimba dachi tegeza 10 years plus yetaba comfortable na budde ya atya nyo jalaga
okusinga je gwe yazalibwa. You get my point. Ya alozo budde tebukola chi tebuli kusaidie tebuli kusaidie era nange muyigideke ebintu ngo omuntu nti bwokola naye there is a way you change botunulira ebintu olabo budde tebumala. Bobi Wine yagamba tugenda kola show ku Mother's Day naye nga ekintu kye tugenda okola yali yagana dokola online show kuba twali tuinajikola nga bakamugana okola chi mu March okola concert era bye twali tukola bya time ya nekrene ati yenagwe twasamu twali tutya tugamba abantu bayimba mu bisawe ogendo otyo kuwa abantu online something equivalent kukibera mu chi mu bisawe so we ended up creating a high bar for our production tugenda okumaliza nga tuga haka tugenda okole yo kubiri mazima dala tusobola okole eri wansi abantu batangaze yasoka guya directing neyo kubiri neno guya directing yes sir ne concept era nzemba behind tuino mtu mtufu jabi tunyonyola okay guys aruwa musajja mayimba yakola live concert yakakola bibi ya aruwa ina mama nyimba zimba ko verse munanga ha mukajukira etugenda kadda anyo yo njaganya okubera eh ya yakakola mimi kamili walaba concert season like this Lord Mayor katera naye ina character ye different artists have different characters he has a lot of chances is the most lucky artist in Uganda bulio yes is lucky with life is lucky with music ye muntu asobola okufuna chances nga 10 nalonda ko jayo nona ne jakola chi ne jakozesa kati na iye character ye but with time asobola kugamba kati lero ngenda kola ekisinga yes. Kino he can surprise you anytime it is characteristics of different artists kati ye Lord Mayor tanaba kujja kwa mu office yo Lord Mayor by the way is one of my advisors in life gumuntu agwensanga gwa chito mu advisor his character is not advisable no temunize kuogera his character is a character that takes advice for a long decision ntiaji wo buddo jiteka mu advice endala he looks at it nalyo kagamba kati njitadde muno but he has worked with me and I hope he will work with me or he will work with someone who has a better concept tayagala kulowoza nti waliyo omwakola ekintu nganzi okay James Popa gomu ku bantu bendala baba posting ekintu ky'omukulu by the weekend what comes into your mind what tunuliye bivuru bine bibili when tunuliye bivuru bine bibili for me it is a lot it is the story of Bobi Wine who is Bobi Wine where has he come from why is he there what together nabadeni na wendi yesterday omchala nayo gile ill about Bobi Wine he can't make it he can't yale mwana okola china chi namunga you don't know him awe yimbide show ya yagula onga ine miaka 25 gwali wako miaka 25 where were you so for me the message that Bobi Wine portrays mu concert season zombi is a message of a young man who can lead a generation okay. For me it's beyond just the music it is even the inspiration that we can pick from him first of all when we are called the venues you say it is a very important element yetu you know kuogera ko yeta so achogera ko sibi akubookinga sibi akola chi yeta so achogera ko but it is a very big element that we have to talk about fena ku beach tugenda kusanyuka tetubanyi bani ba owning amatakago kitegere but at his age at 37 years or 38 I na beach yasobola kukolera ko concert aina ewaka ewali bigger than bu square feet kwetu agala okwesiba mu kibuga kitaba when he bought that land uli omuja musekerera na agamba agenze mu kyalo kitaba today tuli mu COVID-19 ye artist ye ka ali very comfortable kolera mu rujjalwe concert so for me these are the messages that come out secondly when I see the first concert it wasn't as political or politically motivated ingene yokubino ene yokubiri ekulaga nyo why they don't want him on stage which thinking atanga byonna byayogera ko bitufu kiddemu eno concert ye yokubiri ekulaga nyo why they don't want him on stage byayogera ko bitya atanga byayogera ko bitufu attach for the yabikoledde kifo kiri commercial it is his commercial space je yakola jayimbire mu abantu kitegeera all these are statements coming out of a man secondly nebotunulija just ataya ye kuteka kasanirizo mu mviri it is not designed
he's sending out a message. True. So everything that was on that concert sends out a big message, depending on how you want to pick on it. Wagambi waneno tifenati sobolo kuandika. Walo story zenko ya Global Voices. I can just pick on the Kasanidizo. That's a big story. I can pick on the Riato. It's a big story. I can pick on the land. Weyakole dechi, weyakole de concert. It's a big story. I can pick on the choice of songs yako zeseza. They're all a big story. Then, suddenly I realized how much we miss Bobby Wine on stage. Kuchitegea. Nenso nga luwachi wa mwichi hantinga. Luwachi te wagala imbe. Atechi akubili, echi achenazu denti. He's turning the lemons they are giving him into lemonade. Ntibobo agalo mwenye girizave renga tajia kustage kuyimba. Kuchitegea. Na ya teka kati sawe notuli mkugela kushoye. Singaya badebu sawara in normal days. By Wednesday ya alibadde techi akura maumbe. Kuchitegea wako. Kuchitegea. Na yetu detu cha ajogela ko. Nti, nomu imbi omla nebu habani nebu anati imba konsate ye waka. The name Bobby Wine will come out and the reasons as to why he staged the concert. So for me, I think even to be early mukola, obengeri jakola mu concert size, everything that comes out of him, every camera movement joraba, every nae balaga, those are all stories. Those are all messages to the young people to show them that you can make it. You do not have to be limited with the resources you have. You do not have to be limited with the challenges around you. You can turn challenges into opportunities. So this was a very big concert. I mean, I have never seen Bobby Wine perform like that. What about the first concert? For me, this one was a better delivery. Not I wore Gambian. And you were worse than what you did last. Okay. So this is the best Bobby Wine has ever done. So you are pushing. So can you see now Abakuru? Now we have been there. Take a chat. We have been there. Now we have been there. Abakuru, we are going to go in for a short commercial break, ladies and gentlemen. When we return, we are going to look at the state of the music videos in Uganda. I want to watch videos again and again. But we have Kim XP on the show. The context behind all this. But before we get to do that, tuina mibuzo fenga fe. Wale wale jina vya njagalo kuhuza Kim XP. Bobby Wine nyono, hivivu vine vivi vitu wakalaba online. Nisenga wale jine vyange. Na wale ni maka manyo ine vyo, ne James Wapa manyo ine vyo. So, wetuko mao, tukina soka tuhuze mibuzo vya fe. Then tuja kwa tukina kumula mwaga for gold na kuruwaredo. I'll see you. Let's go in for a short commercial break. This is Delta Force MC Wale Wale, Mr. Oi. Tuko mao.